Ngebulanga wiki emu okutuuka ku lunaku lw'abajulizi, Justine Mugumya atandika olugendo olumutuusa ku bigwa by'abajulizi e Namugongo. Newankubadde yali lubuto lukulu, Mugumya alina okukkiriza nti ajja kutuuka bulungi ku bigwa awatali kufuna buzibu bwonna. Kuba najja bw'omu najja nga sirina wadde n'engoyo bantu bansawo. Nali mmanyi nti nina okuddayo kuba olubuto lwali lwa mwezi 8 nga wenkwata ogwa 9. Anti ffe twali tetulina kutya kuba ffe mukukkiriza kwafa kw'abalamazi. Ffe tubeera nga abeewaayo mu kufa kuba abalamazi baafiira mu ki mu kukkiriza naffe tutambula nga abakkiriza. Ye ne balamazi banne olugendo lwamutambulira bulungi era baasemba okuwummula ku kigo kye Seeta. Kyokka nga bamuddemu, Mugumya atandika okufuna obulumi era ne bamuwa amagezi asigale wano asobole okufiibwako. Thomati Kato yasalawo afune ennamba y'essimu eya Mugumya asobole okusigala ng'amuwuliza okumanya ku mbeera ye. Ne banzijanjabamu, ne bansonderayo n'ebintu, ne bangambako y'olwo olubuto tetujja kutuusa ku gundi Namugongo. Ne mbagamba njja tuuka. Era abasawo baffe abakulirwa Dr. Desmond ne bamukolako era ne basalawo nti asulire eddala Seeta n'okweyongera teyeyongerayo olw'embeera mwe yali. Wabula ate ye yalina obuvumu bw'amaanyi n'agamba nti ajja kweyongera ajja asobola okutuuka e Namugongo. Ku bigwa e Namugongo, Mugumya ne banne baatuukayo ku lwakutaano olwa ssabbiiti ewedde. Nga busaasaana ku lw'omukaaga, ono yafuna obulumi bwe yali agenda mu binaabiro era n'alemererwa okutambula. Yadusibwa mu ddwaliro eriri okumpi n'ekigwa ky'Abakatoliki eriyitibwa Zia Angelina gye yazaalira. Olusozi lwannemerera okulinnya, abasirikale ne bankwatako ne bantuusa mu ddwaliro 12:00, 12:15 n'enzaala. Bambi tebansabaako ssente okujjako bampanirira. Mugumya yazaala omwana muwala era nga wa 7 mu baana be. Amawulire g'ezzadde lyabwe yagategeezaako bba ataasobola kujja naye kulamaga e Namugongo. Ono n'erinnya baamutumye lya Kizito omu ku bajulizi. Erinnya lya Kizito lyamuweereddwa olw'abajulizi okuba nti yazaaliddwa wano ku kigwa eky'e Namugongo. Ate erya Rafaela lyamuweereddwa olw'omusumba eyakulembedde emmisa ey'ejjo wano ku kigo eky'Abakatuliki. Bishop ye Rafael. Naye erinnya Rafaelo ly'abalenzi kati engeri omwana gy'ali nti muwala lyakyusiddwa lidde mu ly'ekiwala. Naweebwa erya Rafaela. Abadde n'essuubi okubatiza omwana we ku kigwa kino kyokka tekisobose olw'ensonga z'atubuulidde. Kati we tugenze wa faaza atugambye ko ye kyetaagisa taata w'omwana n'amuwa omukisa. Kati awo simanye kuba kati siina muyima ayinza kwesimbawo nti nze taata w'omwana. Kale we mba nfunyeyo obuyambi era nkomawo ne bamubatiza. Naye kati embeera yeyinza okunnemerera. Ono ne banne leero bazzeeyo ebutebo gye baava.